Six for marks. Because it looks like there was a Good morning, viewers. Kansubire mwasuze bulungi. Banaye ntwa ntuusa okulabula kwange eri omukyala Judith Babirye nti byendaba mu mawulire kansuubire si bituufu, kubanga oyo oyo omwami gwagamba nti agenda kwanjula, Mwami Sebulime Paulo Musoke, oyo omwami alina omukyala n'abaana basatu. Ate oyo omwami Ssaalongo, era nze mukyala we, nze kamwa kwogera. Judith Babirye, oyo omwami taatawo, abeera nga taatawo, infact taatawo, kubanga oyo omwami alina abalongo, nange tulina abaana basatu. Nkwegayiridde, Judith Babirye, toyingirira famire yange. Oli mukyala nga nze, ate oli mukyala muzadde, oba obadde tokimanyi. Judith Babirye, nkulabudde, nkwegayiridde, nkwegayiridde, Judith Babirye, va ku famire yange, va ku famire yange, va ku famire yange. Judith Babirye, mbadde n'omwami wange oyo emyaka 10, emyaka 10 gye tubadde naye, tulina abaana. We are so happy, I'm not complaining. Naye Judith Babirye, bw'oba oyingiridde obufumbo bwange, Judith Babirye, nkwegayiridde, oba obadde tokimanyi, mwami